nimba dwalwe ekibuuzo kye mbadde ndi ne bakyali bange sinajja kumpeewo nga mbuuza mu bulamu what do you chase? Goals. Goals nti bino byenjagala n'olwanirira ebyo. Yes. Mu bulamu of course omuntu olina okuba nga olina kyoyagala okwachieving in life before you die. The only problem is some of us die before we achieve some. Okay, me I was telling my friends that you have friends. I work. I don't have so many friends because I don't need everyone. That's what I think. I need a very few people that add a lot of value to me. That's you only have one. And that one person adds a lot of value to me. So I don't need 1,000 that only tell me to go and drink. Okay. I've been telling people nti mubulamu we work to me. I work to become, not to acquire. Wali abantu nga bo they work to chase money. Bogoba sente kitegeeza bajja kugaba n'ebintu byotalina kukola na because ononya sente okole ki obikole naye when you're working to become goals zozo bogambye sente zitukozesa ensobi nyingi ya naye ate zina kukozesa nsobi because we bangamba ni mulodi nsosobola okwetunda awo wobochikiriza kitegeeza oli mukugoba sente nsobola okwetunda kisinziira sente ze baba bagula era kati nze wemeka era gwe nnyo short yeba ya 5 longo omutwalo ate olowooza olwawo 5 short akakadde kamu ebigenderako full package kweta obugere buno obugere nembuweweeta nunanuna wali byonna kakadde kamu bakube ku namba ki yange alina sente ajje wano ku Galaxy tuteese business nzesya sente amawulire agasokera ddala agesanyu tubadde blessed mu entertainment industry ya Uganda. Eddie Kenzo abadde nominated mu Nickelodeon Kids Choice Awards 2018 obugalo bwa Eddie Kenzo. Ono yo omwami nabagamba musuuza ono omwami nabagamba okujjako ng'akedde n'alekero yimba mwenna abamuliko mwesonyiwe okujjako ng'Eddie Kenzo akedde n'agamba nti takyayagala yimba wagenda olekera oba bebe kulokera n'ogamba nti omusajja si muyimbi. Nickelodeon Kids Choice Awards kiringawo n'agamba nti BET etegeka nga yo TV station etegeka awards. Nickelodeon is the biggest kids station in the world. So bategese awards zabwe. This is the only opportunity where kids vote and their votes count. So yabadde nominated mu category ya favorite African star. And of course, ali mu kubattlinga ne Casper Nyovest from South Africa. Mulimu Caster Semenya from South Africa. Mulimu Davido from Nigeria. Mulimu comedian omwana omuto Emanuela from Nigeria. Mulimu Eddie Kenzo Uganda. And of course, alongside Diamond Platnumz okuva Tanzania. Bantu bali mu kubisana nabo. So yo Eddie Kenzo, favorite African artist mu Nickelodeon Choice Awards 2018. Omulabe wano naye betulimu nabo nga tetubawona naye tujabona yo Eddie Kenzo obugalo once more again for Eddie Kenzo and for Uganda entertainment industry. Casper simwangu Davido simwangu Emmanuel akakana akatwa kali 7 years akazanya comedy oboka manya aka Nigeria. Yes nakosikangu Diamond Platinum naye simwangu so Davido Nigeria yes naye mwali but yo Eddie Kenzo actually yeno email ye je bamweza ku machaguno if you're on our Facebook live you can be able to see this abadda akamfetizawo mu ngeri ya CPO kagamba nti Eddie we are pleased to inform you that you have been nominated for the Nickelodeon Kids Choice Awards in the favorite African star category. Era yakaweza sincerely Indi David C Nickelodeon African marketing. Kati ya reply nze email oba kyanonya na replying ye nsonga so big up Eddie Kenzo chenkubuzizo tulidde kati awe tuva ku Eddie Kenzo tudda ku chaliwe nemesisi we Bebe Cool tubadde tulinda yali yatugamba ni ku Monday sawa nga 8 saa 9 agenda kukola okulangirira okw'amaanyi naye bangambye mbu omanyako nkateekerako ddala nimu mbu okusokera ddala akyatidde Battle of the Champions omusajja oyo mbwera yasebye sente zitakwataga nasebye miliyoni 4 ebitegedde kati bwasaba ebina Kamilona naye ayinza osaba miliyoni nga 6
keke akawumbi kamu bala mwenye n'agamba tajja bisobola agira kiwumuza mbetereze mbunaye mbu ekisabisa emiliyoni 4 musajja akyakoze eki akyatidde bwate kivudo bagala kijja wano kabula bakitwala enambuli ng'okuyingira 10,000 5 buli omwana geko ani legend ne bafani abawansi kati kami kumande jo lwe yabadde alina okwanawusinga naye yavuddeyo n'anawusinga concert ye egenda bera mu kafo akatono ennyo Serena Hotel. So we're going to bet out August. Bebe kula jakuba kola concert yawo Serena Hotel. Abantu batula munga abantu 15. Na yero 15 bwokwata meza atumuwa bugalo. Bwokwata meza mu feeling kati webebe kulo. Bwokwata meza noziteeka mu maaso omayizango ina abantu nga lwenda because meza lwenda batumala lwenda nga buli masa sudde 10 tuba tukola cent. Kusingo zitubera n'abantu nga 10 mu 10. Singo zeyo ya DJ Nimrod yako amnesia. Sitube abantu nga 10. So bana manyo gamba ya beach. Ya beach tubera mu 15 kasanvu. Alla last yo mutwalo gwawera. Kati yawo kye mugamba nti kirabika omusajja. Kana akafu bambi. Sobolako. Just to Fabagagamero. Twabali tozande jana ya achachikeniza out from the battle. Fabagagamero just to get up Serena. We want a VIP show. Fabagagamero to just entrance. Yo na irandi joli. Mitwalo 10. Gagamero joli. Sokolinde Fabes joli. To entrance mitwalo 10. Tuchigera twagala just 500 people. That is 500 what? That is 50 million 500 million. Baba tumala. We don't need to genda mbisawe ate tulekana Fabagagamero iPhone X iPhone. Nimrod MC Kapale naye yatandise comedy night eyi ngena bera wano kumpi wano nyonyo wano ku Wonderworld wegendo tandika okubera awo kifa bakula yagambe yakoye Alex Muhanji omubba nagamba yakoye abala Bonito omubba kati agala yakola naye kintu kichenga ye bali bamubyenye banga dene because yete yasoma era nagamba kati agenda niko kifa bokola yekka agala ne ba comedian banna abagwanga ye bebagendo tekana wali bo bayita ba legend omuli afande kerekere omuli yeke nyini banji abalala bakolaawo gabulunaku tugamba nti tulina DJ Nimrod bwajana akola comedy we unako lusene tuziwaye ne tumusupportinga wamvude million 2 ne tuzimwaje feta tututolako nencha bwe tukyone bwete buli lwa kusatu kigena bera wano nga kitokota ku Wonderworld era MC Kapale bwatu agenda nabako bakomedi nabo mbagambi nti bagwa teka yonde ensonga mpita kumba kumenya bagamba nti olumanyo sente onamalako bannoto balume nnyo ate nga tategekanga kubivuba atakola ataberaako bbala oba ditex bakimba nnuma bategeera batya ku nnuma atategekanga kubi bwe muntu gwakusoose okukola kutegeka era genzagala mu byomwasobola okuba nina alimu ku magezi ajja alaba ebitambula abala tebalimu ku magezi anti omuntu ayinza oba alina amagezi agakusoma naye nga talina common sense kati ffe tukozesa common sense enigituli kitegera kati olunaku olwenyini olwokusatu waliwo comedy ku Kayen ojja kuba tokontanye n'abakomediani banno kati enjawulo eriwo eno theatre kati naye eno bbaala eno theatre abantu baba bayitawo ssaawe mu kitundu tuba tutandise naye eno kyagandisa ate Rabonita naye ekola lwakusatu Rabonita eyo byafuka ssomero liyigiriza comedy wabeewo bwana buto abantu babagenze kuseka ne babaye banyiige bunyiige tewakyali waaga naye nekyabagamba nti Kapale oyomba nnyo lwaki onyiiga watagala nyiige gwe tonyiiga gwe mukulu Jonathan nyiigira ddala nze wano nga wayomba nemeja bundi innocent wagasiposibo yakumyesente tegereka wakana kati Maria kitulambulabayo nga performingako eri platform
basajja baffe ba Arthur banayitayo Arthur the vaccine. Arthur kati ye abo egeje batali nyo ba comedian ba mani bajja kujjaga ba hospital na hospital batana nyo bigabo bya comedy. Arthur wa mani kapati. Wa mani ndio president